Kadaama gwe nabatuusizzaako gwe bajjamu omutima gwe baagula okuva e Uganda amanyiddwa nga Nakanjako Maureen. Ono nno yafa bubi nno ddala. Omwana ono baasooka kumutulugunya. Baasooka ne bamusalaasala amagulu naba nga takyasobola kutambula. Tebaakoma okwo ne bamusibira mu luumu nga tebamuwa mmere okumala ennaku eziwerako. Bagenda okumuggyayo ng'amagulu gazimbye ng'aweddemu n'amaanyi. Ne balyoka bamutwala mu ddwaliro nga ye alowooza bamutwala oba mujjanjaba, kumbe gye bagenda omuggyamu omutima. Wabula Kadaama ono nga bamusibidde mu room ayina audios ya recording n'ayisindikiranga abantu embeera mwalimu. Nabagamba bannange sisi asobola kutambula, amagulu gazimbye, bagenda kunzita bansazeesaze. Audio zino maama we yaziwulira. Maama we kwe kutuukirira kampuni eyatwala omwana we. Nabagamba omwana wange ng'alaaja nabagenda kumutta, mbeera akyeriwo. Kampuni kwe kugamba maama w'omwana nti omwana wo mulwadde wa kansa era bagenda mulongoosa mukola operation. Omwana yalwala kansa ne TB. Kampuni nga bwetyo bwegamba maama w'omwana. Maama w'omwana n'abagamba omwana yakagenda atanaba na kuweza myezi 2 mungamba mutya nti alina kansa ne TB. Yakola medical n'akola GCC mungamba mutya nti alina kansa muli nebbanga lyabadde yakamala yeeyo. Kampuni yamugamba n'omwana we bagenda kumulongoosa alina kansa. Wayita ennaku ntono nnyo nga bamugamba omwana we yafudde. Naye nga basooka musalaasala ne bamusula mu kiruumu. Kakati kansooke nkutuuseeko vidiyo zino nga Maureen tannaba kufa ng'alaajana ali mu bulumi ng'azimbye bamusazeesaze. Vidiyo nkusaba ogimpireka like etambule tuwe ku buli muntu. Vidiyo yiyo. Nzita gye baseemu omwana basoose kumutulugunya ne bamusala emisuwa gy'omu magulu nga takyasobola kutambula. Sooka owulire. Mwana kwansabira amagulu gonna basikibola nakutambula mwana gwo omutwe yajja atambula banyanya ebigere kubulire nakati nayo ng'obenikire tatatu teri afaktivere ebigere byange babinyona nedane mwaintasirukiga basireri baneteno timanyi mu medical zimanya biki mwana gwinanyinonya ebigere binduma zibayedde okutambula mwana gwe omwana ono bamutidde embulumi basooka ne bamukwata ne bamusala emisuwa. Omwana nga takyasobola kuyimirira, omwana nga takyasobola yadde okutambula. Olwamala ne bamugjawo ne bagenda ne bamusala ebiso ku mutima wano. Omwana yafiiridde embulumi nga naye ekisinga okuluma mu byonna omwana yalaajanira ekikampani ekya Tirajo nti bali mu kuntuusaako bulumbaganyi. Kampani ya Tirajo ng'esirisa akabonero akalaga nti kampani ya Tirajo emanyi ku ttemu eryatuusibwa ku mwana. Just imagine omwana yafiiridde mu myezi 2 nga yakava e Uganda. Mu myezi 2 Kadaama waffe nattibwa. Bannange twetaaga obwenkanya Kadaama waffe afune obwenkanya. Naye ono omwana teyeefiiridde. Omwana w'omukazi yafiiridde embulumi obutagambika. Ministry evunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi ku luno muveeyo muyingire mu nsonga y'omwana ono. Famire y'omwana efune obwenkanya. Bannange kampani ezitta abaana, kampani ezeekobana n'abawalabu ne mutta Kadaama baffe mmwe. Baseemu omwana ono yabadde ya bulumi nnyo kyokka nga ne kampani ya Tirajo Employment Agency yatambuza omwana ono nga erina kyamanyi bamutidde mu phases. Basooka nga mu paati yasoose bwe nabalaze bamukutte ne bamusala emisuwa nga takyasobola kutambula, takyasobola yadde okuyimirira olwamala ne baleeta akakodyo ak'okumulumisa enjala. Balina omwana ono we bamusibira nga tasobola yadde kwakisa esinga ekyokulya. Omwana n'atuuka ne ku sseeri kubira ba Kadaama bannaabamwe essimu nti oba baboosi bammwe balungi munnyambe mubasabe bambi babakkirize mundeetera ekyokulya naye banzitira wano enjala. Ng'olwo bali ku process eyagala okunafuya omwana ono bamusale omutima baggyemu bye mwagala. Nsaba osooka owulira omwana ono ng'alaajanira abaana abamu. Wulira bulungi. Mukama mulungi osaba n'onyonyola n'omugamba mukwano gwange
ali mu ddwaliro bwatine bwekye nyamba ngende mulabeko n'omwegayirira kati bw'oba ojja mu kifo kya sente zobadde ogenda kungulira mukaddata zobadde ogenda kungulira mukaddata nonguliramu akagundi aka chipusi buchipusi obusiike nga tebatateeko tomato sauce ne bakateeka waggulu nondeeterayo nongulirayo otudomera twa labani otutini nongula otudomera twa labani otutini nondeetera mukwano nendyako bulungi bukyanga ndwala sirya bulungi munange woba osobola okugamba mukamaawo kimanyi aŋŋamba mulungi kimanyi tasobola kugaana basobola okuvuga nebakuteetera nondaba nondeetera ku byokulyange ebyo buchipusi akagundi ka chipusi nebateeka katomato sauce waggulu wulira omwana enfa gye yafuddemu nga kampani eya Tirajo Employment Agency ng'esirise mwana baamunafuyiza ddala ku levo etuuke okusabaako okulya okusaba ka chipusi okusaba ka labani nga kampani esirise ne bakwata omwana w'abandi ne bamutwala ne bamusala ne bamugjamu ebintu mutima munda mutima paka omwana we yafudde kati kampani kya lipooti kye yazze nakyo mwakiwulidde ng'egamba omwana yafudde kansa kampani ya Tirajo tukidda muli batemu ate nga tusaba ministry ebajjeko license ne kikampani kyammwe wabeewo omuntu alimwa okuddamu okukiyita mukuba muli babi nnyo mwe baana mwe ono omwana yafa bubi nnyo bamuutta bubi bannange bakadaama bw'owuliriza odiyo ezitambula ku ono omwana enfaaye owulira nga n'ekyeyo kikutamye omwana alajja ne mukatambi akasooka n'agamba bansaze ebigere sikyabiwulira mukatambi k'okubiri n'agamba bannange bakama bwe baba balungi bansibira mu kaluumu ndeeterayo okakamere okachipusi okateekeko tomato sauce waggulu oteekeko okuva we nalwala sirya allahu akbar maswali walakwata kulabira naye kampani gwe bannange kampani gwe n'erinnya lyo lyanemye okuyiga weetaaga butaddamu kufuna mwana wadde n'ogwo ayitira mu kampani yo bannaye mujinjijukiza erinnyaawo kampani eyo yeetaaga butaddamu kufuna mwana wadde n'ogwo Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abaddu ba Allah n'abazaana be abasiraamu n'abatali basiraamu mbazigirira omuddu wa Allah Kakensa Professor mu kulombeddwa ku buli nsonga zonna ono si mulala ye Haji Mukisakale Subhanallah ono alumbeddwa ezitebenkeza obufumbo edduwa ezikuwa obwenkanya nga wanyagibwako ebibyo oba nga waferebwa edduwa ezigulawo enzigi erimu abaagala okugenda ku byeyo n'obeyuka mu nsi eno mwe abali ku byeyo abaagala empapula z'obutuuze edduwa weziri edduwa ku ndwadde edduwa ezikuuma ekintu kyo edduwa ezikuba abalabe edduwa ezikuba abalogo edduwa ezikuba abasezi edduwa maama nnyabo mmenye kindeke ki na buli dduwa yonna gye baweetaze ate nno ku buli nsonga nkimanyi omwetaaga mukubire ku 0778 92 91 41 oba ku 0789 63 19 nkaaga osobola omusanga ebujuuku lw'emitiiyana ye Haji Mukisakale. Salamu alaikum.